Amanya eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX media. Wano kwa SMX media tuba ne stories buli lunaku. Nze nakugamba mbu wane n'otukola stories 8 ba SMX media subscribers baziraba olw'ensonga stories zaffe zibeera nnyimpi ddakiika 3-4 story ebeerewe ate nga stories zaffe tuzikonvertinga data unalema kubeera ng'agenda n'oteekako data wa 2,000 n'enteekayo stories nga 8 gwe ng'ojja n'olaba story ya SMX media n'ojjako data n'okomawo koolaba oba nataddeyo nga gyeri n'ogiraba asobola okumazaako kazibere stories 7. Olw'ensonga stories zaffe tuzikonvertinga nzibeera nga ziwewuka data waleme kubeera ng'agenda. Bambi kankusaba subscribing wano ku SMX media tujja kubeera ngo missing updates naddala mu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda. Zino stories za mirundi ebiri waliwo gye nabadde ngenda okukola ey'omwana gwe baasuula mu kibira omukyala n'amulonda. Simanyi oba zino eno story mpya oba nkadde naye kyonna kye kiri kasita tubeera nga tufunamu ekyokuyiga. Obeera wali ogirabyeko well and good obeera togirabangako ngikuleetedde olunaku olwayo osobola okubeera ng'ogirabako otegere mbu binene ebintu mu nsi muno mu ggwanga erya Uganda gyebiri ate bihappeninga. Story esooka omukyala yalonda omwana mu kibira nga osobola okulaba omwana nga gyali mu kibira baali bayitaayitawo bagenda owulira omwana akaaba agenda olaba nga waliyo omwana omuto omuwere nga tayambadde nakwambala kwegamba weewuunya omutima ng'ogwo n'ozaala omwana n'odelivaringa bulungi nnyo naye omwana n'ogenda n'omusuula. Eyo gye story gye nabadde ngenda okukola olunaku olw'eggulo naye nga sinabeera nga ngikola ate laba olunaku neera sitiro olw'eggulo obudde bwabadde buziba nengwa ku story endala ey'omulalu eyazadde omwana. Yazadde bulungi nnyo safe delivery bulungi nnyo ng'ali yekka yazadde yekka buli kimu kimu ng'ali awo yekka omulalu. Naye imagine ono omulalu n'azaala omwana we nasigala naye n'amukiipinga n'asobola kwegamba yeezaazisiza bulungi nnyo buli kimu ne kiggwa naye nga mulalu ali awo nga omulamu zikolido ate oliye oba naye simanyi oba ngambe mbu naye yabadde mulalu oba ye nga mulamu naye ye n'azaala omwana kale tugambe mbu mulalu ono omulalu n'azaala omwana ye n'amusigaza ate gwe omulalu n'ozaala omwana gwe n'ogenda n'omusuula busuuzi kyesisuubira mbu omulalu asobola n'okukikola ate abeera naye awo n'alemwa bulemi kumulabirira bulungi oba omwana n'afa naye ng'ali naye ng'ono yazadde omwana olaba ali helpless naye nga yazadde omwana asobola okubeera nga amukiipinga naye kyokka omuntu omulala ategeera gwe tuyinza oyita ategeera ye n'azaala omwana n'amutwala n'amusuula mu kibira omukyala gye yamujja okubeera nga murescuinga. Bannange twebeereremu obeera wakuzaala zaala ku time gy'oyagalidde obeera toyagala kuzaala there are so many ways of preventing birth. Waliyo zi pills simanya waliyo zi condom waliyo ngeri nyingi nnyo omuntu gwe nsobola okubeera nga awolerezaako be baba omukyala batasobola kubeera nga batuukibwako zino services ate nga nayo zaatandika dde okubeera nga zituuka bambi. Obeera ozadde omwana mwagala obeera toyagala kubeera nga omuzaala then preventing before prevention is better than cure. Kati gwane n'olabanga oba akoze eki naye singa wa preventing ate n'otamuzaalira ddala kyekandisinze obulungi than okumuzaala ate n'omusuula ku kkubo. Kankusaba mbe subscribing hano ku SMX media tuba ne stories buli lunaku nga bwe nagambye ate stories zaffe zibeera nnyimpi stories zaffe tuzikonvertinga data waleme kubeera ng'agenda mungi. I respect all my SMX media subscribers. Mwebale n'okusubscribinga mwebadire nnyo ddala. SMX I sign out.